Bugumiikiriza ki bw'obeera okoze? Ndaga example, bugumiikiriza nga ki bw'obeera okoze? Kubanga omuntu aba agenze ku kyeyo aba atakoze bugumiikiriza, obeera nga ky'otegeeza mbu ngira ngenda ku kyeyo, bwenaaba nfuna omusajja nga nange nnyingira, oba togumiikiriza. So bugumiikiriza ki bw'oyogerako? Bw'ogumiikiriza. Omuntu olina okuba nga engumiikiriza yo yeeno nti oli mu sisitemu yennyini baganda bw'obagambako abalenzi okunoonya omusajja, kuba omukyala tonyoonya, gwe omukyala olw'okusiima gwe babeera bakuleetedde oba otasiima. Si kunoonya, omukyala tanoonya musajja, omukyala bamunoonya. So kati obugumiikiriza bwo buli ludda wa? Si bwa kugenda ku kyeyo nedda. Obugumiikiriza bwo mu wiiki oyimirira ekiro n'osaasala tonight, mu wiiki emirundi oba nga esatu oba ena, it depends. Ng'oli ku ekyo ng'ogumiikiriza ate tokomye ku ekyo okulajanya Allah subhanahu wa ta'ala, tokomye ku ekyo taata omugamba mubaga mu mikwano gye, kojjaawo omutegeeza mu mikwano gye okufuna omusajja, ng'eno nga ogumiikiriza. Mu biseera byonna byonna ng'okola ebyo byonna oteekamu amaanyi, that is the effort omukyala gy'alina oteekamu okufuna omusajja. Si effort yakwetimba ku WhatsApp n'oyeresa obulungi bwo, oba okwetimba ku Facebook buli lwakutaano n'olaga zi hijabu z'oyambadde, zi fashion hijabu, oba okweteeka ku TikTok nga oli mu kwemoola, olina hadithi gy'oli mukola ki, gy'oli mukubuulira abantu mbobaweeyo ekigambo mbu abasajja mweddeko, obufumbo bubalimye, mbusimanga biki, mbulwaki nze mbu mu famire yange badde bankoza bulungi ate kati guntudde ewuwo, mbusimanga oli mukubuulira abasajja. Astagfirullah. Okitegeera nga si byolimu ebyo, si geega makubo. Oba okitegeera naye nga amakubo geegali amatuufu, omukyala galina otambuliramu, obeera waka, oba otambula oba ne bamaharamu bo, okitegeera bamaharamu bo bennyini ogezaako obbagamba okuba ng'oyingira mu bufumbo. Okitegeera tosobola kufuna musango oba tokifuna mu musango, kubanga already you are in the system, Allah omulajanira. Bakadde bobagambako, ba brothers bo olimubagambako, okitegeera. Naye omusajja tannakulabika, oyo in fact oyo omukyala gwe tubala nti bambi abasajja bo babuze oba tebannabakulabika, so oli atagezezzaako ebyo mbu ye ali awo alinze bulinzi, abasajja tebalabika, abasajja tebalabika, kyokka biyita bigezezzaako byetwogeddeko mbu abasajja tebalabika. Oba okitegeera, n'alyoka agenda ku kyeyo nga talina maharamu. Ebintu ebifaanagana ku ebyo bya sisters, tubeere nga tweddako. Wabillahi tawfiq. Kubanga omusajja agenda tuuka ajje, awo be mutera okufuna mu inbox, abajja mu inbox nga bafunidde ku byeyo, mudde mu bwenzi nga kulwaki tokifuna mu musango. Mugenda kudda mu bwenzi mu inbox, akulinde mwaka mulamba oba ebiri, contact si za myaka ebiri, mubeere mu kwesembeza obwenzi agy'emyaka gyonna, akulinze muyingire mu bufungo nga kulwaki tokifunamu musango. Akiraba. So tutelezeemu ab'ebitiibwa, tutelezeemu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ensonga gy'ogamba mutuufu, nsonga nkulu. Salla abeere nga atunyweza, atumalirira amalirira abavubuka bonna ku nsonga eno y'abakyala. Sofa anti munange oluusi ebitendo byetwagala, kati nze n'ebitendo byenjagala, oba kale sakuba saagiwa biseera, gurupu saagiwa nnyo biseera kubeera nti mmanya ebitendo by'abakyala abaliyo n'abakyala byenjagala, nalaba nga abatali mu gurupu ya nika, nayaga abakyala nga tebazaalangako ate nga gurupu yo abakyala basinga waleetanga, wagambanga abakyala balina bakolaki, bazaalako.
okitegera si kutya buvunanyizibwa naye omuntu abako kyakola ki kyayagala kitegera muganda wange sala yangu yabavuka ala kulli hali wonna mubira gye balimu kuba nti bettanira abakyala bano woinayo omukyala gwomanyi nga tazaalangako omukyala muwanvu eddiini agitegeera kulana agina fikirihi mukyala mutototo tasukka myaka 25 myaka 22 23 ali mumyaka egyo tusobola omuwasa anagenda okubawasa abazaalako sheikh mwenna munagenda okubeera mwenna wemunagenda okwagala abaana abato kati banene anagenda okubayingiza mu bufumbo sista agambye wamma babuuze ate nga be babazaalamu ne babaleka kati okwongereza ku nsonga eno gyogedde abo be bazaddemu ne babaleka awo era sito babeera mu kategore y'emu n'abo babeera bebamu gwe kasita ofuna omuntu wo tikimanyi nti muli mu kategore y'emu eyo allah gyabadde akoze ekyo gyeyabategekera mubeera mu kategore y'emu eyo yennyini omukkiriza oba ofuna mukkiriza munno omulyazaamaanyi oba ogenda kufuna mulyazaamaanya munno biki byandi byonna oyo gwoba ofunye mubeera kyekyo nga kyekyo kyekyo zedduwa z'obadde ngaosaba ng'olaajanira allah subhanahu wataala.